be bad if you da sing. We some money so me go kill them with the thing. By when Pallaso come, everything seem dead. We say let me kill everybody to Monday. From Sunday to Tuesday, every day we no go do. We some money. Every time I need some, I kill them. He pass my gun every time I shoot them. Every time I kill them, and me pass my gun. When my bullet, me no miss them. Pallaso, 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 tomorrow is the day. We turn up. Lugogo cricket over. Go master. Tugenda kukuba wano banange mujye mu bunje nsonga muziraba anko wizo byabagambye byonna. Yo mother, kidney. Mother was the case. Mother was the case. Mother was the case. By angel. Wano. Wayo. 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 Final channel kuoli ngai twa soso kulaga Pallaso ne wizo nga batu kaka santino ekintu bagenda kuba bakikwatira dala nalo saa weno tuli cricket over okumanya embera botia bwegenda tuze ku checkinga sound Pallaso ze kuyisa mune live band okuberanga mbotofu olunako olwencha wojja basoso to labo soso tozi katukuno kwe kufumba stage talali amanyi cricket over teri ko kubuza kulala nene bulunji love fest na Freedom City eri ewachi menke alien skin na ye oweda mula ebikwata yo ndoza mugende yo Kampala tuli abantu banji Pallaso yetage mitwale 5 joka wano mu cricket over Kampala eri mu milioni nyeza abantu kiteza Freedom City enzo okuba yetage omutwalo gumu na yo mugujiwe music industry ye yafe so bana abana bali mu generation yafe miaka jafe ebintu kati yesawo kubanga tubikwata tubenga tutambula nabyo tuli wano cricket over stage ndo za Trace wajibala ze koda osobola okujibalaga osobola jisawo wansi Pallaso ayimbye ekisinzo okuba ekirungi nti sho zino zibaddewo olunaku lwerumu ekintu kye ndowooza nti bakiyita blessing in this guys kubanga oluvannyuma lw'engumi ziri ezayitingana group ya alien skin yali esuubiza okujja okukyankalanya nga bagamba emunajja tujja bakyankalanya so eyategese side zeri abitex tukwebaza akakodya akakalungi so mwenda mwenda bagira Pallaso abala fest mwagambye corporate music wa bachala mujie kubanga atebe mbadde mutyo bakola ke fujjo bagenda kuba ku Freedom City so kino kirungi nyo mu music olubanyira okubera ntino baka milioni bebe cool Bobby Wine bayinanga energy eyo tuli basanyu fundino esawe eno energy ya music eze ku mujiji omuto alien skin we bale kuza mu vibe eyo ne Pallaso yabakwatiride okuva mu lockdown enyimba azikubya ali proven era ndoza mujye mu mulage nti omusajja abayimbira mu lockdown myaka ebiri nga ye muyimbi eka ate nyimba teyakola badde concert nga ate ateeka mu ndoza it is right now okubeera nga asobola okuzzaako kuba tasobola kuzzaamu ffe tukubye ku music tumanyi music kikyatwala okumubeezaawo so mujye mu muwagire amanyi ge gonna aga lockdown we twabeeranga ewaka nga tunyumirwa ennyimba ze abe nga asobola okumanya nti ndo ddala abantu bange baliyo nga bampuliriza wano bagenda kubaawo live band ni live band kitegeza lukoba ku lukoba dobozi yole likwe yimirira atenge ekyo Uncle P ambotofu akisobolera ddala sijja kusukkawo wano twagala kubalaga tubalaga banding eyisaamu ne Pallaso nga buli kimu kiteredde final channel twabasuubiza obawa kasavu kanyama si mu ngeri nti tugenda bawa show gwayagala love fest jisange wano kuda final channel wadate update zeri na tujja kuba tuzibawa batugamba nti eri ku 11 wajjudde kandi tugamba ku mwenda wano wabadde wajjudde dda so bwe kito bwe kiri it is the final channel yongera okunyumirwa buli kimu ekigenda okubanga kikutuusibwako wano kwagala kulaba banding eyisaamu tukakasenti ddala kati buli kimu kiri set tukulinde enkya saa 8 geti ziba ziggulwawo
obengo tusano cricket over Erugogo. Fling, ring-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling. Did the wisdom of the whippy bandit should have sing. We some money, so we go kill them with the thing. By when Pallaso come, everything seemed dead. We tell them we kill everybody to Monday. From Sunday to Tuesday, every day we know the day. And we some money. I'm going to kill them. He pass my gun every time he shoot them. Then he get tomorrow every time he kill them. When he pass my gun, when my bullet me no miss them. Pallaso, Pallaso, tomorrow we go man. Pallaso, Pallaso, tomorrow we go shoot them. Bombo club. Yeah man, tough. Wayo. Tomorrow is the day. We turn up. Lugogo cricket over. We go mash up. Tugenda kukuba wano banange mujye mubunje nsonga muziraba anko wizo bya bagambye byonna yo mama daddy kidi mother was the case mother was the case by angel tena mama wano wayo wayo wayo.